Ntangira mu byaza no gusiza no kwebaza, ayi Katonda wange, uri murungi Mukama, uri mukuru Katonda, ayi Katonda w'Isaka. Tewali okuyikana, tewali okusiga, ngoyimu z'Omukama, kubanga oli w'amaanyi, kubanga oli wa buyinza, osaanidde be Katonda wange, eyatoka okufuna ensi. Kabaka wa kabaka, oli mukulu, omusumba wange, oli w'amaanyi. Nyagala kwebaza Mukama, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka. Kyewaleeta buli kimu mu maaso go, Katonda wange, nkola mpita Omwoyo Mutukuvu, okozese omutima gwange, okozese obulamu bwange nga mpa ekigambo. Era mpita Omwoyo Mutukuvu, okwate buli mutima gwa buli kimu, buli linnya erya Yesu, nsabye atuukirize. Amiina. Abooluganda, Yesu yeebazibwe. Nsanyusa nnyo okubeera wano naawe. Nzikiriza nti Yesu akukoze bulungi. Nneebaza Katonda olw'okumalako omwaka guno. Tugumazeeko era tugenda kuyigira. Mu linnya erya Yesu. Nneebaza Katonda. Omwaka guweddeko. Tugenda kuyingira bulungi. Omukama atutuusiza wano, nzikiriza nti agenda kutuyingiza mu mwaka omuggya. Aleluya. Nneebaza Katonda ku lulwo. Weewale kubeerawo, weewale kuwuliriza, weewale kusaba nange, weewale kutusabira, weewale byonna by'okoze. Weewale kubeera mu bulamu bwange. Aleluya. Kubanga singa gwe toliiwo wano sandibaddewo, sandiweereza. Nandibadde sinna kunjogera naye, naye weebale kuwuliriza. Mukama akuwa omukisa. Kati wano Mukama ky'atadde ku mutima gwange. Njagala okusharinga naawe. Olwaleero buno obubaka bwa kiseera, ekiseera kino. Bwa budde buno, obubaka bwe njagala okusharinga naawe, okulagira ng'entiisa ez'enkumi bbiri mu bbiri okwegula gy'oli, y'egula gye tuli. Eggeeti zirimu ekyama eky'okuwaanyisa emikisa, era tulina okukola ki? Okuzitwala nga kya muwendo mungi, era zitwala n'obunyiikivu, seriousness. Okukola ki kye tulina okukola mu nsi ey'omwoyo. Buli lunaku wabeerawo geeti olunaku eyeggula. Geeti yeggula ku ssaawa kkumi na ssaawa ez'ekiro, essaawa mukaaga ogw'ekiro paka ssaawa mwenda. Essaawa ezo egeeti y'olunaku eba yeegudde. Kati olwaleero waliwo geeti egenda okweggula enkulu ennyo, ye geeti ey'omwaka. Aleluya. Olwaleero geeti ey'omwaka egenda kweggula. Bwe tutunuulira nti egeeti eno ey'essaawa mukaaga mpaka ssaawa mwenda, Katonda yagikozesa nnyo okukola missionizi enkambwe era okukyusa Sitaani byonna bye yali akoze abaana ba Katonda. Tulaba nga mu kuva abiri, era Katonda yakozesa geeti eyo ey'ekiro gye bayita Midnight Hour okuba abaana ba Isirayiri, abaana ba Egypti, okusobola okusumula abaana ba Isirayiri okuva mu buwambe bwe baalimu. Bwe tusoma okuva okuvesura 12 24. Awo olwatuuka mu ttumbi, Mukama n'akuwa abaana ababeryeberye bonna ab'omu nsi y'e Misiri, okuva ku mubereyeberye wa Falaawo eyatuula ku ntebe ey'obwakabaka okutuuka ku beryeberye ow'omusibe eyali mu kkomera, n'embereyeberye zonna
ez'obusiro ez'ebisiro. Alaba nti yakikola mu ttumbi ekiro awo ewali geeti. Aleluya. Lwaki nesiba ku kigambo geeti? Lwaki nesiba mu kigambo omulyango? Omulyango wewali okuwaanyisibwa, geeti eyo waweerawo okuwaanyisibwa okw'ebintu ebinsibye mwoyo. Aleluya. Kati bw'osoma Luusi, Luusi ekyokuna kikulaga eddaba baayitanga bakiifu ababakaba abakulu b'ekyalo, baasalanga emisango baagisaliranga mu geeti. Awo baabeeranga okusala, ono ani asinze, ono ani atwala kino, ono ani atwala kino. Bw'osoma mu Luusi essuula ey'okuna, Bowaazi yatwala abasajja mu 10 abakulu abakulira ekibuga ekyo, abakulira elders, n'abatwala ku geeti y'ekibuga. Ne batuula awo ne balinda weyali ayagala okumukola ki, okumusalira musango, okumulamula okuwasaani, okuwasa Luusi. Ng'ayagala kuwasa Luusi naye nga tasobola mu mateeka, nga tasobola kuwasa Luusi. Ng'oba nga waliwo eyali next of kin, kizibwe eyali okumpi okusinza amateeka, eyali alina olukusa oluwasaani, oluwasa Luusi. Kati omusango n'agutwala ku kkooti. Kkooti z'edda zaabeeranga ku geeti awo. N'ayita abakulu ne batuula ku geeti. N'alinda omuntu ayalina gwe yali ayagala okusalibwako naye omusango. Era bw'osoma Bowaazi 4, awo Bowaazi nti awo Bowaazi n'ayambuka eri omulyango n'atuula eyo n'alaba muganda we oyo Bowaazi gwe yayogeddeko, n'ayitawo n'amugamba nti, owange gundi kyama otuule wano. N'akyama n'atuula. N'atwala abasajja 10 ku bakadde b'ekibuga n'ayogera nti, mutuule wano. Ne batuula. N'agamba muganda w'omukazi nti, Nawomi eyakomawo. N'agamba muganda w'omukazi Nawomi yakomawo okuva mu nsi ya Mowaabu, atunda ekibanja ekyali ekya muganda waffe Emerika eri Meriki. Era mbadde ndowooza okukutegeeza nga njogera nti kigule mu maaso g'abantu wano ne mu maaso g'abakabaka kadde bo g'abakadde b'abantu bange. Bw'oyogera okukinunula, kinunule. Naye bw'otayagala kukinunula, kale mbulira manye, kubanga tewali anaakinunula wabula ggwe. Nange nze nkulindirira, n'ayogera nti n'ayogera nti nkinunula. Ali bw'oba osomye chapter eno yonna, ojja kulaba nti baakominkiriza ng'ono omusajja taguze ki, agaanye okununula ekibanja olw'okuba kwaliko omukazi ng'alina okununula n'omukazi. Bowaazi n'akola ki? N'atwala omukazi. Era bw'osoma oluyiro lw'11 n'agamba nti, awo abantu bonna abaali mu mulyango n'abakadde ne boogera nti, ffe tuli bajulirwa. Aleluya. Ne boogera nti tuli bajulirwa. Ekimezi gwalinga omusango, yalinga kkooti. Awo ku mulyango waali kkooti nti ettaka li okununulwa kuwaanyisiddwa kuggyiddwa kw'oli ne kutwalibwa kw'ono n'okuweebwa ani? Bowaazi n'alamulwa. Aleluya. Kati abooluganda, ku geeti awo kubeerako okulamulwa. Aleluya. Kuliko okulamulwa kungi, tubeera n'okulamulwa. Yesu yeebazibwe.
Kati n'olwekyo tetulina kugayaalirira geeti. Olaba kati geeti eno egenda okweggula ku ssaawa 12, ku ssaawa 6 ogw'ekiro awo ng'ebulayidde kika 5 bwe ssaawa 6. Essaawa ezo abantu ab'ensi babeera abamanyi eby'omwoyo babeera bali mu kulaamiriza nga batwala mikisa gy'abantu, ngutwala mukisa gwa ndwala kino balaamiriza. Naye ffe abalokole abatamanyi babeera bali mu kuba kkerere ya bwerere, bamu bacamuka, abamu ssaawa ezo sitaani ababbira ddala emikisa, beesunga kukola kansu nti akamaliriro ne girlfriend we oba boyfriend we ne beegatta, osanga abantu bafunye embuto ez'obwereere, abantu bacamukira eyo ne beesanga nga beegasse n'abakazi be batalina kwegatta nabo, banywa mwenge, bavuga emmotoka sipiidi, anaabye omwenge neero ngenda kunywa kufa kumalako omwaka, n'avuga emmotoka sipiidi, n'avuga piki sipiidi, n'akola ekintu kyonna ekyafujja, abanywa enjaga, abanywa omwenge, abanywa sigala, ne babinywa mu bungi nnyo, kyokka nga bali mu kukola ebyo naye eri sitaani ali mu kunyaga mikisa gyabwe, ali kubanya kubawambako mwaka mulamba. Haleluya. Kati gwe omulokole ategedde abikuliddwa gwe mbuuliddeko kino kintu. Ssaawa ezo tozimala ng'oli mu kukola fujjo, ng'oli mu kukeera n'okucamuka, tumazeeko omwaka, abalya emmere y'okubatta, n'afa ng'alya emmere, nze ngenda kimalako nga ndi minangula emmere nnyingi, malako omwaka nga ndya emmere. Abantu bakola ebintu bingi abamu, malako omwaka nga ndi neyegatta n'abakazi bangi ng'atadde awo kiringa puulu. Bannange abalokole tetulina kukola bwe tutyo. Ssaawa ezo zisaba zabbuli, soma zabbuli 24 okutandika ku lunaku lw'omusanvu ogambe nti muyimuse ebintu byammwe mwe nzigi, oyogera eri enzigi za 12, nti muyimuse emitwe gyammwe otandike bulwadde kika 5 okuweresa 6 ogw'ekiro, nammwe muyimuke mwe bawankaaki abataggwaawo ne bakabaka ow'ekitiibwa anaayingira. Kabaka ow'ekitiibwa y'ani? Mukama ow'amaanyi, ow'obuyinza, Mukama ow'obuyinza mu kulwana. Muyimuse emitwe gyammwe mwe ebiri, kale muyimuse mwe bawankaaki abataggwaawo, kabaka ow'ekitiibwa anaayingira. Kabaka ow'ekitiibwa y'ani? Mukama ow'eggye, oyo kabaka ow'ekitiibwa. Haleluya. N'owekisaala n'olaamiriza, muyimuse obufumbo bwange, nnyingira nabo ne kabaka ow'ekitiibwa. Muyimuse mmwe enzigi z'ewankaaji, nnyingira ne kabaka ow'ekitiibwa ne ssente zange, nnyingira n'emirimu gyange, kabaka ow'ekitiibwa ayingire, muyimuse mmwe enzigi z'ewankaaji. Haleluya. Yesu yeebaze. Ne muyimuka n'eziwankaaki, n'ozigamba n'ogeragira enzigi za 12 zeggule, n'oziyingiramu ng'oyingira ng'owamba omukisa gwo ng'ogutwala, ng'owamba buli kimu ekikyo ng'okitwala, ng'owamba 12 yonna ng'ogitwala. Bannange ojja kulaba ng'12 ekubeera ya museeto, tejja kubeera nga tebeera ya ye tebeera nzito nga myaka mirala. Kijja kulimba omwaka 12, olina okuwambira ku geeti nga tuyingira geeti 6 ogw'ekiro, ng'ebula dakiika 5, oyinza n'okutandika otandika n'osinza ebula dakiika 5 n'otandika okusoma eyo zabbuli 24. Beera ne Bayibuli, oba togirina Bayibuli nze ngikuwandikidde wano, ngikuteereddewo wano. Osabe, olaamirize, bw'omala zabbuli 24 n'omwetangirako ebintu ebirungi, kubanga geeti y'ekiro etikoma ku 9, n'owerangirako ebintu ebirungi, n'osabira banne abalala, n'obagamba bayingire mu mwaka, n'obalagulako ebirungi, ne weeragulako ebirungi. Bannange, bw'omala okweragulako then olyoke ogenda okyamuke naye ng'omaze okuwamba omwaka nga guli mu mikono gyo, nga guli mu buyinza bwo. Bannange, olw'ebigambo ebyo, sijja kwongera bigambo bingi, naye njagala ekintu kino kibanyweremu, kiyingire mu mitima, mukikole, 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 mukikole.
Yesu abawa omukisa era mbasabira musobole okukikola mu linnya lya Yesu. Oluganda mbalamusiza ku mulinnya lya Mukama waffe Kristo Yesu. Nibaza Katonda abakomye obulungi okubajenjemu ali okubatusa taata nga ginisiza ekinene kyonna bwatufuulira ona taata nannyini buyinza mukwano gwange gwenyumiridde olwaleero okuyogera ye abantu ku Katonda omwesigwa nkowoola omwoyo omutukuvu gw'omubeezi waffe Mukama gwasobola byonna gwayinza byonna. Jangu tatu njewe ntegeera zaffe okumanya kwaffe